time naye simanyi mukulu oyo amanyi okwogera n'ayita eri emabega n'ayita eri wano kuba kuwuddisa kuba kuwuddisa ntulowooza nti ensonga nkulu wa kati Iran yastakinga ku limits ezo nga Trump yakayingiraho newe yava mu ndagaano ezo mu 2018 n'ateekako sanctions mu 2018 Iran 2019 katini mu kaseera katini n'etandika mpola okubanga eyongera era ne bagamba singa Trump awulira nga ali free okuviolatinga terms ezo tebajjabo nga ba Iranians kusigala nga bakontinuinga okutambulira ku terms ezo. Ekitegeeza America webanga Trump agambye takkiriza terms ezo nabo tebajja zitambulirako. Trump ye yabawa kati ndozo olaba eguluma yaguza enzikuteruma kundi emanyi weeruma. Kati Trump ye yabaleetera ku enrichinga kati otuuka ku eno level ate gye batuuse kuba yava mu ndagaano kati alaba agenda kuleka olw'obutumba bwe yakola okuva mu ndagaano abasajja agenda baleka nga bafunye bomu ebolaba mu Isirahiri bagamba that guy ate is worse. Era bo ne bagamba twagala ani Biden ono yajjo ndozo tukolera ku nsonga zino ez'enjawulo naye bw'aba agambye military strikes nga zeetaaga Isirahiri ezaagala nnyo naye nga yo kyeyagala it is complete dismantle. Enkuba ya Isirahiri gye yagala si kuba military apparatus wabula kuba wonna kibatwalira emyaka emirala nga 7 okulibuilding eggwanga eryo bagende babenzizi z'amafuta bazooke bakubebwa banagenda okwezimba buto nga Isirahiri kyamaanyi nnyo kati nga tebakyasobola kudda mu lutalo era egamba beetaaga okubonereza obwongo bwabwe buve mu by'okulwanisa butandika okudda mu birala eby'okusaala. Olaba embeera eyo mbeera eyo asajja bano batandise advancinga bazimbye era plan egenda mu maaso. Trump ya ajuwinganga kano kuva 2016 mu campaign nti Iran erina ekintu kyekweka mu bikolwa byayo era ekitinga ku ndagaano ezo. Ba inspector sabiti ewedde basooka ne bamuwaako obujulizi obusooka obuwagira ku view eyo naye nga batandise okubikweka mu kaseera Trump we yava mu ndagaano baluli babadde nga bagenda nga batambula nga bagenda nga we beeyagala mu mbeera zonna naye kati kasita yava mu nsonga ezo asajja alinga abagamba kinge mu nkukutu eyo report ne criticizinga Iran obutaddamu bibuuzo bye babadde nga bababuuza ku White House emu eri mu kibuga ekya Tehran. Ba inspector ate mu White House basobola nayo kusangayo particles za uranium nga kiraga but it was a nuclear processing facility mu kibuga wakati mu Tehran. Report negamba answer ezava mu Iran tezali technically credible teziri munsa. International Atomic Energy Agency ebadde nga yemulugunya tiba inspector babadde nga balemesebwa okugenda mu bifo ebimu paka si kyakuba nti just maje ga America gatunula mu option eyo yokka ey'ekinamagye wabula Mike Pompeo ne ba officials ne bagamba bali mu kwekenneenya events ezigenda mu maaso ku ground mu Iraq. Singa wanaabaawo aggression yonna ekubibwa okuva mu Iran nga bakubibwa okuva ku basajja abo ba proxies baabo okuba ba diplomats ba America abali mu Iraq n'amagye agaliyo. Pompeo already na alina plan ze yakuba ez'okugalawo embassy ya America mu Baghdad okweralikirira nti embassy eyinza okukubibwa mu nnaku zino eziraga nti kirabika administration empyejja bayinza ogirumba kati ne bakuba bano abakadde era motors ne rockets zibadde nga zikubwa ku embassy eyo mu weeks eziyiseewo era nga task yakuggalawo eyo mission y'Amerika esinga obunene mu nsi embassy
It was the largest embassy America gyeyina mu nsi eri mu Iraq. Bano bagamba teyina kubaawo. Wabula bw'ofuuka ne bagamba nti embeera eyinza okukyuka singa America before inauguration day ng'okulayira tekunnatuuka okuwa mukulu oyo Biden, embeera eyinza okyuka ne bagamba okubanga tujja kusigala busigazaawo. Era b'ofiisho bano naddala bajjukira ku mbeera ez'enjawulo. Batya bamanyi nga ennaku z'omwezi 3 January olunaku olwo embase yaabwe yeyinza kubanga lwe lunaku America lwe yakola strikes netta General Qasim Suleimani, commander owa Qadish Force eza Force of the Revolutionary Guards, era ne battiramu ne Mohandis owa Iraq mu kufa bwe kutyo. Era Pompe abadde nga yekenneenya ku mbeera bwe zityo ez'egavumenti y'eggwanga erya Iran na kiki ekineetaaga okuba nga bakwasaganya, era obunkenke ne bubeera nga bukyaliwo, bo babusinzirira kuba eri mu sayidi ezo ez'okuba embase yaabwe nga bakozesa ba proxy oba abahawusi. Kati Trump n'abagamba please, we tuba tutya miso mundage kiki kye tulinawo, kiki kye tulinawo mu stowa ng'ovudde ku interceptor zaffe bajje no ne balyoka bajjayo warships ez'Abamerika, destroyer emubwet warship ne bakasuka ballistic missile Abamerika nga bajje kasukira ballistic missile naye nga teyina warhead za uranium ne bajje kasukira babennyini Abamerika. Olumaze nga bagalamu kakasa nti kale defenses zaffe zisobola okuinterceptingako ku ballistic missile. Olwambuse mu bbanga warship n'egibirawo n'egyonoona eri waggulu. That is target ekoleddwa mu mambuka ga buvanjuba mu Hawaii. Era bano aba Missile Defense Agency Abamerika bamaze confirminga test yakoleddwa nga kuliko destroyer kika kya Aegis ballistic missile defense ebyo byokulwanisa ebyo ballistic missile defense ebya Aegis biri ku destroyer, wabula erinnya ly'ekika kya destroyer ebyo aba Missile Defense Agency tebalitugambye. Okusinziira ku Vice Admiral era nga ye director owa MDA oba Missile Defense Agency ayitibwa Vice Admiral John Hill agambye tumaze okulaga nti ekika ekya eryato eriri equipped ne Aegis ballistic missile defenses nga kuliko ekika kya missile zi SM3 Block 2A. Missiles zisobola kuba ballistic missile yonna jeri targetinga etegeza defense zaffe zirabika zinyweddemu. Basajja batajjayo destroy okulaga singa ballistic missile zijja nga zigenda kutraininga mu America basobola kutaasaako zitya kubako zitya naye nagamba interceptor zebayina tezimala. Kati standard missile 3 Block 2A oba SM32A baji developing angezimbibwa mu kwegatta masekati ga company eya Liaison Corporation nga bazizimbe wamu ne company eyaba Japan eya Mitsubishi Heavy Industries Limited. Eyo Mitsubishi yazimbanga ziri miso ezaba zalinga edatopido bazitanga kaiten ng'ogitulamu butuuzi gwe ogenda Sadaka wanuwe ticket oyina givuga n'otomera emmeeri ne weeyabisaako ne weebalulirako ne balyoka bazirumba zi USS Mississippi babuganga Mitsubishi nga babuzimba bwe bayita kaiten. In fact Mitsubishi eno baji samoninga nako yetondere ku misozi yakolanga eza bamaato g'Abamerika abantu bangi basijane mu mbeera ezo. Kati begassi ne bazimba misezo standard missile 3 Block 2A ballistic missile bagikubye ne bagikasuka mu bbanga nga bo.
kati ne baji intercepting abakozesa eryato lyabwe eri mu outside atmosphere yaffe outside eri gye bagikubidde outer space waggulu eyo. Era Hill n'agamba nti test evayo nebalaga nti kye balina ku GMD oba ground based medical defense system eyo network eba ya LADA anti-ballistic missile ne equipments ebirala ebiri designed of protecting the United States of America singa bagikasukira ballistic missile nti ebyo biri sure kati bikola nga basajja babadde n'olukiiko luli eri munda olwogera ku Iran immediately ne bajjayo ate destroyer okuba ballistic missile ntegeka ki egenda mu maaso. Hill n'agamba department eri mu ku investigating obusobozi bw'okubanga GMD systems ezo oba ground based medical defense system basobola ozifirudinga baziteekeko sensors endala ne weapon systems endala zisobola okubanga zisobola okukasuka singa wabaawo development eri unexpected sinti miso musose giraba naye nga zisobola okusensinga nti kati miso ezambuse zigenda kufuna gradients ne coordinates kuba mu America zisobola okusensinga zisitulirewo kati yo system tebagirina anti awo wali obuzibu kubanga bakubye gye bamanyi nti gye bakubye era etambula flight course bweti gye bakubye ng'olwedde bamanyi weeyita kati oli singa aba akasuse tabagamba flight course egenda wa kyovola mulina akasuka saluvo nyingi munagikubira omwo tomanya biba bya mukisa katukasuke tunagikubira omwo tomanya kuba ebedduka emisinde toyina gikiriza kuyingira atmosphere either jukbanga yakasutuka eri gye bagikasukidde oba gibenga yakamalayo bweti eri mukose ya wakati egenda mu boost phase kutambula mu ino gikubira ne coordinates ozijjawa. Where do you get the coordinates? Kati obwo bwe buzibu obuliwo wano mu practicing nga bikola babanga abazanyi b'omupiira babakubira ku lubawo coach we gujjano mukaaga gwe mukaaga olina kukyusa ku left n'ogugaba eno mu munaana n'agira n'asala diagonal n'egenda eri mwenda waffe aba yatambudde dda gwe mwenda buli kaseera boolaba omupiira munaana tambula we batuuka mu kisaawe nga bikyuka nga abadde azanya ne mwenda ate akomye wa defendinga pasi bagenda ozikuba nga tasobola kuoverlappinga bikyuka nga wano we mubisomye nga we mubigize bituuka ne bikyuka. Sirikale bangamba mufuna bulungi wane esingo nga babasomesa omanyi we baba nagenda Somalia nga onagenda mugabaga basoka ne bakuzaayo n'osoma esingo oba myezi 3 b'Amerika be babasomesa ebo olabe motoka soko giyimirize omulundi ogusooka olaba nga alemeddeko ogwokubiri muyimirize ebo olaba nga aganye oyimirire ogwokusatu kuba essasi mu bbanga bw'olaba nga era aganye kuba omupiira Al-Shabaab bagamba n'otwalaga amagezi oba owedde bali asajja bajja mu butale nga bambadde ng'abakyala n'ebimotoka nga bataddeko engoye ne balumba bulumbi ogenda ogyekka ng'ogiyimiriza mbw ate oyimiriza mirundi 3 nga babatuuseeko dda nga yababaluliddemu naye eri bye babasomesa kati wotwala ebyo eri ku field nga totutteemu common sense bwo kubala oba owedde kati wano kyekiriwo. Omukulu ono n'agamba department eri mu kulaba basobola okuteekako sensors singa miso bwe zityo ziba zikasukiddwa embeera bwetyo bweri muganda wange embeera tewoomesa nakabululu tewoomesa tooke kubanga singa batandika olutalo bwe ruti lujja kubanga si lwangu lujja kubanga si lwangu era nga tulaba mu kaseera ke kamu kennyini basitudde bomba kuba kati luno luba Trump administration ye nkugambye eyinza okugwa mu katego wano oba n'atandika olutalo ate nothing to lose bo bakadde bye baliddeko babiridde wadde obulamu baba babwagala olumazaawo ne basindika B1B bomba 2
ezaabwe abo Abamerica ne ziyingira mu Air Defense Identification Zone eya China kumpi ne Taiwan mu East Asia. This today B1B Lancer bombers zisuula nuclear weapons bali mu projecting alyanyi mu bitundu. Bomba zino zamaze dukulaba nga zingira Air Defense Identification Zone ey'abasajja bano aba China kumpi ne North East corner eya Taiwan. Jukira abasajja bano bateeka destroyer nya okwetoloola Taiwan ne bateekayo ne submarine 3. Eno tulaba baagala Iran eno ate ne China kati ne bayingira ku side. Jukira Taiwan yonna China egitwala yaayo. Kati woyingira oba oyingidde mu Air Defense Identification Zone yabo ba ADIZ newankubadde nga wakyaliwo obunkenke obwa Trump tayagala kuwaayo buyinza eri Joe Biden. Donald Trump n'aba United States Air Force beyongedde missions zaabwe era nga ennyonyi ziri mu trackinga sports ezinjawulo era nga ba Air Force batweetinze ne Trump n'atweetinga ayingidde mu identification zone ey'abasajja bano aba China. I told you they can't do anything. Ku ssaawa 3:46 ku makya spotter z'ennyonyi zaali respondinze ne ziraba ennyonyi ezo nti ziyingidde era we bazirabye nti zisituse Abachina babadde bazitwakinga bazirabye kubanga bazirabye ku ssaawa 3:46 plane spotters ne ziraga nti ennyonyi zisituse nga ziva ku Andersen Air Force Base mu Guam nga zijja mu East China Sea. Kati flight path yazo eraggwa ku kye tuyita aircraft spots ezijja nga ziri recorded kumpimpi era Abachina ne babeera nga bazekeneenya ne bazirokinga mu target nga kye bategeeza bano abasajja Abachina ozirokinga mu target just in case kubanga zina bomb eziri nuclear nezitali nuclear eziri conventional ziba zikuba submarine ziba zikuba destroy nga balinze in case bwe baba balabye submarine zaabwe gye ziri singa basobola okwagala okusuula bagikubirawo nayo ne miso ne bagikubirawo kivula abazirokinze tebasobodde kuba nyonyeze ekika ekya Boeing KC-135R Stratotankers era nazo bazirabye nga zisituse. Ezo Stratotankers eza Boeing zizireeta ne ziwa ennyonyi mu bbanga amafuta. Kumpi emyezi 2 amagye ga China gabadde nga gataddewo embeera y'okwagala okuwamba Taiwan kugitwala by force militarily ng'ogasseeko ku ebyo okuva nga 3 Okitoba. Ekika ekipya ekya China Baina Landing Helicopter Dock kika ekya type 075 lyato litwala helicopter zilandingako ne zisitukako ne zigira type 075 libadde nga lyetoloola mu South China Sea okuva kumpi n'obuzingo bwa Hainan kweyo location eri kumpi ddala ne Taiwan ne destroyers ly'ennya ne zijja nga zeetoloola mu mbeera bwetyo. Era ba experts abamagye nga bagamba kirabika flight zino ez'Amerika zizze kuwoninga China obutakola kikolwa kiri aggressive mu biseera nga tebanakyusa mu kulembeze. Era wano ndi mu kulaba flight path ya zino ennyonyi ne air identification zone ey'abasajja bano bajingiddemu eddakiika 3 ne bagifulumamu. Dakiika 3 ezo muganda wange ku nnyonyi z'amagye ziri stealth ziba nnyingi ebedduse eddakiika 3 goziwulira ng'entini naye ennyonyi eyo ebedduse nnyo. Olaba wano twakubanga mu Sudan Shukoyi Shukoyi ezo okuva Entebbe ogenda okuba e Sudan munderi mu basajja ba Riek Machar abasajja b'Abanwera gye bali balwanira from Entebbe okugenda paka Southern Sudan mu dakiika 9 nga ziba zituuse ne zikola operation za dakiika 2
ziba zifulumye airspace yaabwe. Those are 11 minutes. Dakika 2 nga wezikolera strikes bombing zezo 2 minutes bawona era ne zibamala okufuluma airspace ya Southern Sudan 11 minutes. Mwenda baba batuuse 2 operation nga bafulumye n'ofuluma. Kati we tugambe dakika 3 ebe tambuddeko distance teka bakadde ka kumpimpi nti kakusaagiramu. So obunkenko obwo tujja kuba tubwekenneenya bonna gye bunagenda era tujja kuba tubulaba mu mbeera bwetyo ey'enjawulo. Okyali ne Grand Abbot Dawist Zulu alaali. Nga tutambula mu maaso Abbot ayagala kufuuka dictator muganda wange. Thanks for the program, Grand Abbot. How do American stealth bombers operate? I was told that they are very good. I'm RHM Kagote, stealth bomber Kaundo. Bojeke Nenya, alimukubuza operating etya bamugamba nungi. Eyo terwana ngayo okulwanisa ennyonyi endala weba eri mu space obanga eri mu bbanga. Anayi mwesonyiwe enanka yange. Webanga eri mu bbanga yo etwala kukuba bomu. It's a bomber. Etula bomu wansi. Teina capability oba busobozi bwakusanga jet endala mu bbanga okuzenganga okusobola okulwana nazo gye bayita B2 Northrop Grumman. Terwana na fighter jets mu bbanga naye yo ekuba bomu wansi ground installations zonna ate esitula nuclear zokka zesitula nuclear weapons bomu ezo esobola n'okusuula eziri conventional naye nga bagikola yakubanga esuula nuclear weapons ate edduka era mu biseera bye bazikolera ng'evading ladder kizibu giraba ku ladder very fast era webeera mu bbanga omwo emalayo essaawa 6 hours zemalayo mu bbanga awo bwe zisukka we batekyasobola kubeerayo sawa ziba 6 naye omanyi gye bayeetolodde mu ssaawa 6 kuba it is a stealth jet edduka eba ku speed ya waggulu nagamba amafuta genywa emitwale kilo emitwale 4 ate nzibu okujiwa amafuta mu bbanga kubanga eba eri faster okusinga ate zino gitwalira amafuta gye tuyita stealth bomber oba Northrop B2 Spirit abasingamu gye muyita stealth bomber era bazidesigninga mu biseera ebya Cold War. Buli ssaawa emu eba emaze okudduka kilometers nga 10,000. Programu eyo bagiteekamu obuwumbi 44 obwa dola. Ekiwawaatiro kyayo kimu kitambula meters 5.2 okuva mu center y'ekisaawe paka eri n'ekiwawaatiro ku side eri tesobola kulandinga ku bino ebisaawe by'omupiira tejjaako bino ebisaawe byaffe bino eby'emipiira gya bulijjo bino tejjaako etegeeza olina ogikolera ebisaawe nga 2 kubanga ekiwawaatiro ekimu kitwala kuva ku center n'ekirala kuva ku center paka eri ate wakati wano nene. It's a heavy strategic bomber. Eranga eina low observable stealth. Oyinza obutajiraba. Eranga baji designing okupenetratinga zetwandise anti-aircraft defenses. Naye kati zi S400 teziwona zijjayo kuba kati technology mukaddeko. Era bojekenenya baji designinga okubaamu bakulu 2 esobola okusuula thermonuclear weapons neziri convention
ekikanga zandibaddenga kikanga MK82 JDAM ezo miso zibina global positioning system JDAM MK82. Those are guided bombs esobola okusitula ezo nga 8 jukira buli emu ebezitowa kilograms 2.3 kati ate nesobola okusitula 16 eza B83 nuclear bombs. Buli emu kwezo zebezitudde esobola okubanga ate esitula obanga ezitowa kilo nga 10 mu 10 singa eba egenze kati wogiswameyo mu bbanga oso yakamala emyaka 3 mu service. America yazimba 21 kati zasigala 2 mu nsonga bwezityo kati zasigala 2. Buli unit cost lwakuba tebazitunda by 97 bali bagamba obojagala bukadde 738 era nga aba advanced technology bomba project eyo bagikola mu biseera bya administration ya Jimmy Carter era zali zidukira ku match number 2 kati baza upgrading mu biseera bya Reagan administration ne baza upgradinga ne zijja baza upgrading zitekamu zigira speed kubanga project yatwala obude okusobola okubanga emalirizibwa era nagambe esobola okgenda mu buwanvu waggulu bwa futi emitwalo 5 futi emitwalo 5 eziba meters nga omutwalo gumu mu 15 kyokka ku nyanja webe egenze ku gayanja aganene egenda mu range ya nautical miles 6 ezo ziba miles 6 ez'okutaka weziba kilometers omutwalo gumu mu 10 ng'esitudde amafuta gaayo munda geberina mu nsonga bwetu naye we bagiwaayo eyali fueling baba bagisaze speed batesobola kati erina kusiga kuba yo kyeyina esobola okuba mu kifo kimu mu bbanga ng'eri awo nga bulaba igo ng'eri awo paka we basobola okuzireeta ne bagiwa amafuta. Twazirabako mu lutalo lw'e Kosovo 1999 nga zisuula nani nuclear ordinance mu Kosovo, ne tuziraba mu Iraq, ne bazireeta mu Afghanistan ne mu Libya. Basobola okubeera nga bakola ki nga bazireetayo ezo zikawundu. Nagamba abasajja abo Abarussia bagezaako okunoonya tekinologi oyo nga bagamba iye kiki bano kiki kye bazimba eri ku area 51 area 51 project balinga bagiyita Tacit Blue mu area 51 mwaka gwa 1979 tekinologi nga bakeneenya Abarussia ne bagamba bano bazimba ki kubanga tekinologi bamujja kubiri bi flying saucer ebyagwa that Roswell crash yali mu Mexico awo. Bagamba muno mwe muli aliens mwe zibadde zijjidde ebyo bi flying saucer ebyo ebisowaani ebya UFO technology kwe bamujja. Sajja bano bagamba bikyebyo bye bazimba balina ogiteekako fly by wire, curved surfaces, composite material, electronic intelligence oba ze bayita ELINT, battlefield surveillance, aircraft experiments bayita BSAX. Sajja bano ne bagamba Abarussia ne babeera nga baspyinga biseera bya Cold War ne batandika giyita Black Project mpola mpola. Abarussia bwe balaba nga abasajja bano babalemesezza ogitegeera kuba bano bateekanga mu biweya house wansi ate nga biba biwanvu jjukira nnene. Abarussia ne bagamba okay ffe katulinde kuba bano bamanya nga satellite y'abane like eyinza oyitawo mu ddakiika bwe ziti te. Kati Abarussia bo balinda lwaggulo olweggulo omusana nga tugulesse nga guli mu west kati gukuba ekitangaala munda kati buli kintu ekiyimiridde ne kikuba shadow yakyo eri mu west. Kati bo bavuga satellite yaabwe ne bagikyusa bakuba bukubi kifaananyi kya kisiikirize ki nabo ne bagenda ne batandika ozimba ezaabwe babukubi kifaananyi kya kisiikirize ne basobola okubanga bagenda bazimba ezaabwe era nga balina n'omukulembeze oba omukulu omu wa Northrop in fact bamusiba
kuba ebyama bino yabiguza abasoviet ne bategeeza asajja kye bazimba kya tabu bamuyitanga Thomas Kavanagh yali atunda classified information ku programu eno okuva ku Northrop Pico Rivera Californian Factory. Kavanagh yabagamba ekisiikirize ekijja baawo kijjagira bwe kiti era bamusentesinga okumusiba obulamu bwe bwonna. Abamerika bwe bali bamusentesinga obulamu bwe bwonna mu 84 kati mu 2021 ne bamuta ku parole kuba abasajja bali bamaze dda nabo okufulumya tekinologi oyo nga bamufunyidde ddala. Mu Okitoba 25 Noshil Godawi design engineer eyakola ku system eyo naye era yasibibwa alabika yatunda ebyama ebirala kati nebeera ng'erabibwa era esobola okukubibwa. Kati Noshil Gowadia naye bamusiba era bamusiba emyaka 32 olw'ebikolwa ebyo okuvaayo n'aliviringa tekinologi wa stealth bomber okumuwa abasajja abo ng'Abarasha ate nga abasajja bano berinako ennyiike eyo stealth bomber bwetyo bwegira. Naye kati ZS400 zijijjayo waggulu kuba tekinologi abasajja basobola dda okuba nga kati bamuwozaamu ate ne baupgrading ezaabwe ze bazimba bwe zityo. Okay. Abbott, okay, thanks Abbott. Don't you think these weapons will not affect us? Kubanga nze ndaba ku world map wano Africa tuli wakati wa China na America. Weapon ezo ffe teziyita mu airspace yaffe wano, teziyita wano. Kati kwata globe ojetoloze kino kye challenging abantu oli nagamba ne Vietnam eri wala America eri yasobola okubuuka neita nesala mu Africa neji egende rumbe Vietnam no eri beriranye bagabana n'amazzi ga Pacific gwe oloza we bali bavuga bomu zibatwala nga zivugibwa kweri eryato lya USS Indianapolis eza President Truman ozitwala okuba Japan oloze Mary yalina kuva mu America ejesale eyite mu Red Sea oba Mediterranean Sea eyite mu Red oba yetolole ku Cape Good Hope eri mu South Africa oba mu Azani ejesale eyite mu Indian Ocean bagende paka mu Japan basa kuba China webe kuba America ebetandika kubana West Coast eya America kyoino manya globe nti ensi yetolovu wositule ennyonyi wano n'ogivuga direction yemu nga toyina woowese ogenze era ogenda komawo ng'ova mu ng'ova mu west gye wasinzidde okomawo mu kifo kino kyekimu ng'ogenze bugenzi lumu kubanga globe ensi neetoloovu kati ffe on the map nga bagitaddewo bwe bati plane tubanga abali wakati naye bw'ogyetolooza globe ng'omupiira olaba nti bali besemberedde eri ka China wetandika okuba ebegenda atandikira ku zi California coast tovolaba air defense systems side gye ziri gye batya ne North Korea webekasuka eyo gye inoyisa ne Russia oga ne babuuka Europe ne bagenda eri bagabana besemberedde Russia esemberedde America kubanga ya Russia negiguza America awo besemberedde ne Siberian Peninsula yo la continental shelf yabwe kamu negira waliwo gye bayita Bering Strait bali mu kuzimbawo olutendo olugendo singa okuba oluwanvu. So kasi ekyo just kumanya nsi nga bwefaanana n'okumanya ku Hello my man, why don't Uganda, okay, why doesn't Uganda ne olosi lulimi lwaffe tewali buzibu oluzungu sikutegeera nti umanyi nnyo just it's lulimi bulimi abuziza lwaki why don't Uganda send troops to its neighbors to protect itself from external threats, because Uganda also has many enemies just like US. Thank you.
ono Raji okuva ekitumba ategeeza lwaki Uganda tesindika amagye gaayo lwaki Uganda tesindika amagye gaayo kukuuma baneiba baayo okuva mu threats eziva external because Uganda eri mu diiru yezo threats eri mu diiru it is working with the enemy era our force has become a mercenary force mu Liberia twagendayo ng'entalo za Harvard University n'abajja okutwala diamonds eza Sierra Leone twagendayo ebiseera by'aba Charles Taylor ayo Charles Taylor oyo ya influencinga n'okutta kwa Thomas Sankara that man Charles Taylor kubanga ali akolaga in fact ogwo gusajja mu byafaayo bya Charles Taylor yabba ssente mu nsi ya Liberia bwe yagenda n'asibibwa mu America mukomere ery'omu Boston ekikwewunyisa nga baagala akomewo abafunire diamonds n'ebirala kubanga bamukutte for embezzling money illegal sente z'eggwanga naye bamuteeka mu kkomera lya Boston yeyekka alina likodi eyamenya n'atoloka mu kkomera erya Boston we yatoloka mu kkomera mu Boston n'ayita ku bisale ebya America nga tebamutegedde on whose passport Interpol ng'eri kuki kube wabawo jailbreak airport zonna banotifyinga n'abatolose ebifaananyi ne babiteeka ku TV buli woyita naye ye tebaateekawo n'akomawo mu Liberia n'afuuka president n'atandika okubabbira obuyinja bwe bamala ofuna obuyinja those blood diamonds ne bamwekyusiza kubanga Charles Taylor yasomera ku Harvard gayi wa ku Harvard era ba Harvard be bafacilitatinga ne CIA okumujja teyamenya na jailbreak bamuvuga bulungi ne paka ne bamuinstallingao okubakolera their dirty works but Sankara bonna ne baba eliminating nga era entalo ezo ne tugenda ne tulwana ne tubeerayo buli basajja bano bateeka entalo Uganda goes there as a mercenary force mu mbeera bwetyo tulina kwekuuma okusingira ddala Africa wenaafuna force yaayo eri genuine va ku bino ebya AMISOM nga UN yebirwaninga tomanya hey man, I heard that Russia's latest stealth bomber, the stealth bomber, can deploy bombs invisibly. DJ Zwiki in Kisabani Buhesi. Is later bomb sent invisibly. Wabula ziba very fast. Kati ntuwezisula wansi esobolo zizika. Zika wansi zika neziyingira mutaka nezizikibwa. Wezizikibwa nezirinda nemujjanga mwasamiridde kubanga zina inertia system ne GPS. Kati ye pilot nga yagenze dda basigala ku GPS bazisula nezitabaluka. Kati nemugambe era bikegenze yiseewo. Kati nemujjanga mumantaala mu fields mwemaze okusula bomu ezo munda kasita bamanya nti forces za muzituuseewo kuba zisoma thermal readings ne satellites nga bazibalula automatically nga mutuuseewo nga bazibalula mwena mugira wawo ku ground. That's what it does. Zezimu ku systems zetuyite za carpet bombing. Hey, hello Grandmaster. I want America to provoke America to be destroyed and removed from the map. I'm tired of Americans. Who is the most popular what? Message yote weddeyo. Message yote weddeyo. I'm Ronald. Good evening, Zulu. I request you to teach us about the globe because there are very many shortcuts. So tukyasoma planet nga bwekoleddwa byonna tujja bifuna ebyo mu human planet engeri nga globe weyimiridde wa okugenda wano yita wano kumpi like this and this nga flight path wezitambula tujja kuba tubyekenneenya.
Grandmaster, we are outdated about space these days. Isaiah Sankara of Chigwengwe. You will be fine. She. Esichaba wa space news. Anti ndumu kusomeseri mu Human Planet. Tujja kubyeke nenyeze eyo byonna. Ebisinga njabanga bategeeza agali mu bange eyo. Hello, Grand Abbot, who fought the Battle of Islandwana in South Africa and the British. Bamuita Chetswayo Kamampande Zulu. Oyo tamanyi na shaka. Chetswayo. Chetswayo. Battle of Islandwa. Allah. Olorutalo. Batekawo n'ebijukizo ne mu British Parliament. Batuka ne batekayo. Ne babuuza n'obuuza banange basajja ki bano. Who are these remarkable people? Who are these remarkable people? Abasajja bano abasobodde okuba amagye gaffe nga balina ebyokulwanisa ebiri primitive, abalina ebyokulwanisa ebiri awo bitategerekeka, abalina obusaale nga tulina bajjeno balina emizinga naye ne bajja ne basobola otukuba ne batuwangula. Lutalo olwo lwa Battle of Islandwana lwaliyo nga 22 January 1879 between Bungereza ne Bazulus. Wali eri mu Islandwana Nyaraho mu Azania. Era nga invasion ey'abazungu Abangereza abaana bagisizinga ne babakuba ne babatta bubi nnyo nga bw'okiwulira. Era ekifo ekyo kyafuuka kya bulambuzi, bwe babakubira ne babasaanyaawo kamala. Kubanga Bungereza yasooka neteekawo ennaku 11 ng'etandika okukola invasion. Abasajja betuyita impisi, ba impisi kitegeeza omulwanyi eri mu Zulu ewa kabaka abayitibwa Uhuzu. Kati Uhuzu kyetuswayo Kampande Zulu nasooka disipatibawulira ne basooka bakubako potion kolomu esooka eya Bungereza, bagikuba ne bagiyisa bubi, babakumisa obufumu obwa Asegeyi ne engabo ezirina ate nga za maliba gante ne balowooza ensonga za kusaaga. Britain negamba katutindike kati bajje no bakomanda tudisipatinga ejje eddene tukuba abasajja bano ne basindika Major General Lord Chelmsford. Major General Lord Chelmsford ayitibwa na Lord kuba be babalwaniranga entalo zaabwe edda balodi abalina ettaka, abalina zimmana, enjweze ennene. Najja Major General Lord Chelmsford nga balinayo ne Lieutenant Colonel Henry Pullen, nga balina ne Colonel Anthony Danford. Ngeri tulinayo kabaka Chetswayo Kamampande Zulu. Naye ku battlefield abasajja abaaliwo kwaliko batabani be ayitibwa Nswingayo Akamahore Khoza, overall commander on the battlefield, strategist. Nga inawo ne komando mulala ayitibwa Bimundaba Bakanderere, ewamu ne ayitibwa Azipentu Kamapita. Balina okugenda okulwanira kabaka era nga bagenda kukozesa strategy gye tuyita rock drift ey'enjawulo ba impisi. Na buli obusajja bulina emizinga bwalina kolomu, ekolomu ey'okubiri, ey'okusatu, ey'okuna, emizinga, balina emmundu, bakola ki, balina atira. Sajja baali b'amaanyi ebyokulwanira bagenda okugezaako okulumba. Sajja bano baali bagezi, basooka ne bagenda mu kiko ekimu, abalala ne bayimirira eri ku lusozi olulala, badiployinga kiro ne badda mu kiko. Kati bano Abangereza balabanga bali abali eri ku lusozi olulala nga bakuba engabo, uzu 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 uzu. Bagamba bano abasajja
kati Bungereza netandika okwagala okwadijustinga range kuba bali ku nsozi zawala netandika okusika emizinga egisembeze mu range zisobola okuba eri ku nsozi gye bali. Kajukira egisindika egireete giba giri temunagiteekamu ki byakulwanisa, temunagifiringa yini musika abala tenti kampu bakampi bafuwafuwa obubuluzi bwabwe obw'entalo. Kumbe mu kike kimu ekiri awo nga ridge weewali ate abalala babaswamye tebabakkiriza wadde okubugumya emboobe. Baana ne basitukayo mu bikkobano nga tebanabaako wadde ne kye bagize, ne balyoka bakufumitira abo, ne balyoka kubira abo obusaale bafumita n'obufumu obwo asegeyi, obufumu obwo obumpi obwo obw'ettabu. Era ye nga kyetswayo kuba yagaana okuteesa piisi nabo, yabagamba no way tetusobola kuteesa piisi nammwe. Bwagira abaana ne babafumita kabendera ka Bungereza ne bakakwata ne bakookya. Waliwo yali alina kadduka nako kuba balekako basatu bokka baddeyo bagamba abazungu nti bali abasajja abazibu. N'abali badduka bakadugalaba ne mundu baali bazitegeera ne babakuba nabo target kubanga bongeri gye badeployinganga balina bakolanga nga shepu y'ejjembe eryente, amayembe g'ente zino zizebu. Kati mpulira abamu baziyita ntolo, abamu baziyita nyankole, abalala baziyita Abaganda temuziyita nganda kuba ezamu eza kintu siziraba ziri awo zitalinga ez'abakalamojja kuba ez'akalamojja zo ziri specific n'obuyembe bwazo. Omukalamoja agisanga wano ne bayiye agamba zino zavudde waffe agisumulula n'agenda nayo oba omwenganga ate bazibwa agikubako obukubi n'agiraga ekkubo gyekwata netandika. Kati bano baali munaga amayembe amanene ku saidi eri waliyo ejjembe erya ddyo eri erya kkono masekati we wabanga be bayitanga chest. Kati eri be bayitanga ab'ejjembe erya right be bayita wudundu nkonkone engeri gye balwana. Kati abo balinga 10,000 abo be bayita aba ndongwengu abalwanira ku right nga owulira mu kisabo yazanya ku kkono ayitira eri. Abali mu masekati mu kifuba masekati g'amayembe be bayitanga umucungo upondo wevu oba utulwana. Era abo abasajja abo nga kenda ku kkono jembe lya kkono abagenze ng'ejjembe be bayitanga ingombomonkosi umbombombi kakaaga. Kati reserves be bana abato be balitanga lions oba be bayitanga undolonko undolonko abo 15 mostly ku format yabwe be babanga wakati. Kati abo be bakubanga be bamaze okukuba ne be bamaliriza be bajja ne bafumita obusaale obusembayo kusanga okyajejeba please forgive me nalega akasaale mu mutwe wakati nsajja babakubira ddala ku nsozi awo. Ensozi ezo ezimu mwe babategera ze bakozesa okuba divertinga baziyita Magongo Hills. Babakuba paka okukka eri omugga gye guyiwa oguyitibwa Mangeni mu kiko. It was a very of operation yali y'amaanyi asa gye bakizimbamu era debate zikyagenda mu maaso. Abahora Doreen ne batuuka ne bagamba abasajja bano balemebwa n'okwani parkinga ne ebyokulwanyisa byabwe kuba very fast kubanga engeri abazulu babalumbangamu it was very serious. Era engeri gye babakubangamu yabaleetera enkiisa ne bagala n'okusingawo ebyokulwanyisa badduke embeera eyo. Cambridge ba field marshal abali commanding in chief bani bonna batuula ne bateekawo strategy ne balwa abasajja bano batukubye batya zezimu ku battles ezimu ez'amaanyi ayisalandwana. Era prime minister wa Bungereza yayitibwanga Disraeli n'ekibiina kye ekya Conservative Party bakikuba mu kalulu k'olukumu mwalemebwa mutya okuba abasajja we batyo. British Empire eremerwa etya
abasajja abo how kijja kitya nga tukyatambulira ddala abo tetulinawo amawanga amalala ge tulina okukola tetudda mu byakwetoloola wokka eri ate nga ne meseji zammwe banaye zibeere nga zikyajja mu maaso onayagala kumanya ku bya mukyala wa Putin ayitibwa Ludumiya. Putin yamugoba mu Christmas amenta ezulu bamuyita Ludumiya Putin. Manyo balina abaana babiri babuwala nabo 2 daughters naye abantu abasinga ne mu Russia tebabamanyi ne we bafaanana abasinga tebabamanyi ne we bafaanana yalinga nabo ku public ki eno okwerabisa ne inauguration secretive batini nnyo n'ababamanyi abawala abo. Then Ludumiya abayawukana bulungi mu 2014 Ludumiya Putin yali mu kuvuga amagye ozibo banga yagamba tatyasobola kutraininga bakyala kubonga nyonyi mu magye mu bbanga ata age. Putin namugamba ogambye ki skill oyagala kugenda nayo abantu olina wano bayigiriza ate weema mwakusa ne badivorcinga. The Zulu people are Bantu like us? Yes. Their names closely related to Bantu words. Isime kabundeire. Era Bantu. Bantu nabo, they are a group of the Bantu people. Aba Zulu. Then waliyo abakosa. Mundeyo. Era nabo Bantu. Then waliyo abashona. Tribe ziriyo mu bitundu ebya South Africa. Ate nga zigabanwa ezitambula nga bolaba ate abazimbabwe bo nga Mugabe linnya lya wano manya ga wanene. So geno kulira amanya gaabwe engeri gye boogeramu kiringa n'Abazambia bo baba boogera ng'omanyi Oluganda obeera obategeerera dda bagayi mu Zambia omwo bali mu kwogera nga tukendera ddala mu maaso tujja kuba twetoloolako eddakiika nga katulabe ku nsonga ez'omunogono Karabaka. Waliwo lipooti efulumye munda wano mu basajja bali mu kujeneenya kiki kye bayigizeeyo ku battlefield munda mu ggwanga Atshaka oba Nogono Karabaka. Lipooti mpanvu era nga giwandiikira ba strategist ba improvinge amagye ga Russia kuba entalo eziddakawo mu maaso. Oyinza okuba n'emiso zonna n'oba ne tanka zonna ne air defense naye ne bikufa mu battlefield wakati kuba air defense system zikuma air space yoli obutajja naye oli we muba mu battlefield n'aleeta amagye g'okuground kuba go interceptors zezina okugakuba satellite yekulaga we gali n'ogakuba singa togafuna ne gamanumvalinga ne gayi basobola okukolako damage y'amaanyi ne air defense systems zo ne bazidismantlinga. Volley ez'olutalo zino mise zibadde nga zewereseganya ne rockets mu Karabaka mu lutalo lwakumenkereza nga Amania ekungubaga bukunguba Azerbaijan nebanga ewa ngula buwanguzi. Mise ezimu ziri kubwa ne zitasituka endala we zaagira air defense system bazitomera ne zitabaako kye zikola. Era nga wano military technical lesson Russia egambye gy'erina okuyiga ba expert nga bali mukwana kuba baliyeyo ku battlefield bali mu kwanalizinga olwozo olutalo bano kyekyabakubiza bano kyekyabagize eki baliyo for peacekeeping naye nga bali mu ku-upgradinga na kulaba enwana kati ku battlefield etambula etya. Balabye kiki ekibadde ku battlefield nga be balina okulaba eggwanga lyabwe lirina omukisa okusobola okupozinga ebyo bimu ku byokulwanisa ebyo ebyaleetedde Azerbaijan obuwanguzi. Era mu nsonga ezo nga babitunulamu Azerbaijan balaga nti olutalo
ebadde yalwetegekera dda baali balwetegekera dda nga balwesunga dda nga balubala singa lubaawo bagenda kukola bwe bati mu 2020 platoon za Azerbaijan amagye gaabwe ebimotoka ne battalion byali commanded ne ba officer nga obulamu bwabwe bonna ba officer babadde ba commandinga okuva olutalo we lwatandika babadde nga bayisa ebigambo ebivaayo ebyeggwanga nga bigamba revenge in Karabakh and expel the Armenians from our territory of Azerbaijan. Bigambo byabwe nga biraga tulina okwesasuza mu Karabakh tugobe ba Armenian ku matwale ga Azerbaijan era nga bye bajja boogera bye bayimba byokka etegeeza nga ennyimba bazikompozinga dda ng'ebigambo bino babyetegekera dda era kino ne kiba nga kyabawa moraalo basojja bajja ku battlefield era kiraga Azerbaijan eno nekola okuba nga yayagala ekola okulumba bwe kuti kwe kumu ku defenses za Armenia mu 2016 naye Russia ne Iran basobola okuba nga Ilham Aliyev bamugamba nedda sebo olutalo terulina gira bwe ruti bamutekako pressure mu 2016 Iran ne Russia era offensive eno oba ekikwekweto kino ekyokulumba n'abanga akiyimiriza naye nga baali bakyetegekera dda ne mu 2016 baali bakyagala kati bagenza omanye okulumba omuntu nga wayagala dda akola ensobi onoonye w'omukwasiza kyekiraga wano battlefield kiraga mu kaseera kano ono Ilham Aliyev ng'amanyi nti omukulu prime minister wa Armenia Pashinyan yasobola okuba nga asindikiriza Russia okuva mu Armenia besi zamwe mukoleki ensonga zaffe za politics muziveemu kasita baamano kitegeera nti obasindikiriza kati katutwale risk tugende ahead tuba provoking mujje mulwane Russia weenagenda okujja ng'amatwale gagenze nga tegakyabaddira ye plot ne bagamba okumala emyaka egiwera ku Azerbaijan ebadde nga egula ebyokulwanisa ebiri latest ng'ate ebigula mu Russia. For example mu Russia negulayo tanka ngeza T90 mu myaka egyo era Israeli nayo nebeera nga yegatta ku Russia okubanga be basupplyinga military equipments nga bamuwa eggwanga erya Azerbaijan nga batakomoko ne recently Turkey nebange badde yabawa unmanned aerial vehicle drone naddala ene yekoledde erinnya mu nsi eyitibwa ya Bayraktar era abasajja ba Azerbaijan babadde nga bakola military exercise ne drills nga bastockinga ebyokulwanisa byabwe nga bazimbye biweya house mwe balina oteeka ebyokulwanisa mundu nga byonna engudo enzigi zaabyo okuzigulawo ogulirawo ku side etunudde munogono Karabakh nga bali ku get set go nga bayetolozaabwa bu supplies sikudate tutirata abasirikale beri ku base ate batuletere asajja bali bababalanda nga babaswami na shetani sokwekenenya tunula kino ekiyumba kya nti warehouse enzigi zaakyo mwe bafulumira motoka ziyingiramu bweziti zinafulumamu bweziti nga zirumbawa nagono Karabakh ekitegeeza strategically bali bamaze okuswama ng'olutalo terunatandika amagye ga Azerbaijan gasobola okusookera ddala okuteekawo namba ebwerako an overwhelming numerical superiority namba y'amagye amangi okwetolola mu bitundu ebyo okusinga ag'Abamania agali mu Karabakh balinga badeployinga dda bajjanga mpola mpola nga balinze kintu nga bakiswamye ekyokubiri basobola okubuzaabuza omulabe ku bigendererwa byabwe misled enemy bigendererwa byabwe kubanga bano balabanga biweya house byamagye biri eri mu range tomanyi nnyo nga bateekamu ebyokulwanisa baagira dda mu barracks ne babuzimbazimbawo kumpi obw'enjawulo kati ng'ebigendererwa byabwe bano balowooza nti kyeka tebaagala
tusobole kutwala amatwale malala kati kasita tusigaza ne gano baasidinga naye nga babalinze wabeewo okulwana babayiikire mangu mbagirawo. Ekyokusatu bazze ne scheme enkola ey'okudiployinga n'okuleeta amagye gaabwe mu bato amangu era nga bano aba Azerbaijan baali ahead okusinga kuba Armenia okuteeka amagye mu area ze balina okulumba ogaconcentratingawo amangu kubanga bo ebimotoka buli kimu baali bakiteekawo nga babazze tujja kuyita wano tujja kugira bwe tuti weakness gundi yabwe eri wano bo baali bakibala dda era nga bakibalidde ebbanga eriwerako kati nabungi bw'amagye agaba Azerbaijan ogaconcentratinga mu bitundu ebyo ebingi era nga balina newankubadde nga tebalina wadde katugambe nti singa wadde era tebalina unmanned aerial vehicle. Kino kyali kiraga nti namungi oyo gwe bayiwawo amagye galiya mangi okusinga ku g'abantu nga tegali well equipped. Kati okitwala ennyo ku leva endala obuwanguzi bwa Azerbaijan ne buba nga bukonekitibwa ku nsonga zino amagye gaabwe gali better armed nga gali trained era ng'ebiseera ebisinga bakolanga drill zaawo kumpi nnyo era nga basobola okubeera controlled amangu babadde nga bacommunicatinga nga bagezaamu bwe byegezaamu nga balinga abegezaamu singa tulumba era babadde nga bakola drills nga balaga ekifo singa tulumba nga nogono Karabaka tugenda kuba tutya kye babadde nga bapracticinga ebbanga lyonna plan babadde bagiina mu mutwe. It was a military planning bagina ngeri better than okusinga yaba Armenia era ku lw'ensonga eyo ne bafuna obuwagizi n'obuwanguzi naye diguri y'obuwanguzi bwabwe kye tuyita battle score ewamu waliwo omuwendo ogumu ogulina ogwabanga tegubali kuba muba mukigenda lwana naye oba omanyi waliwo omuwendo n'omutango gwolina okusasula. Kati awo omutango ogwo katusooke tulabe Russia egamba etya ku military equipments ne badeeta factor eya drone era mu interview eyakaggwa wano jojuzi omukulembeze Imran Aliyev owa Azerbaijan n'agamba nti drone zaabwe ez'amagye ga Azerbaijan zasobola okwonoona equipment z'amagye ga Armenia eziwerera ddala $1,000,000 kamu. $1,000,000 kamu. Azerbaijan yakozesa enene Bayraktar TB2 ne type endala eza drone ezigenda n'ebyokulwanisa nga ne drone yennyini kyakulwanisa egenda ku suicide mission. Kati ezo tebakozesa ziri eza Harop okuva mu Israeli ne Sky Striker okuva mu Israeli eba drone naye nga yo tegenda nti kuba ekomewo eba egenze kuwanuwa ticket ekuba olumala n'etomera ne yeeyabizaamu awo mumwe. Ezo suicide drones era zibadde disposable destroyers ezo fakite eyo era nga kino okunotingibwa nti ebadde nga efulumya device ezo. For example waliwo eziyitibwa kagu ezo quadrocopter erina ebiwujjo bya mirundi ena ku saidi eno neeno ng'esituka ate ng'erina sighting system eraba erina satellite radio control erina explosive charge webalukira. Kati eyo egenda kasi ogitwala lumu eba egenze ku mission teri byagamba tugisekiwalinga tugikomyawo. Mu Syria ne Libya kati ne mu Azerbaijan okozesa zino unmanned aerial vehicles nga bazikozesa nga combat aircraft ez'ebika ebyenjawulo kyaleetera okubanga abalabe ba opponent ba Turkey ne Azerbaijan balina okusasulira omuwendo omunene olw'obutasobola kubanga bazi counter attackinga kuba nzibu. Era ne bawandika ne bagamba Russia wano kiki kyerina okuyigamu mu nsonga zino. Ekisooka nti nga bo Abalasha
beetaaga tekiniki eyo eya drone ezo amangu eddala nga bwe kyetaagisa kubanga zibanga bomu ezitambula mu bbanga loitering ammunition kati yeringa enkola empya ey'ebyokulwanisa bye tulina okuba nabyo Russia ng'eyogera ne bagamba bwe twekenneenya ku nsonga eyo at first zisooka ne zikuba bwe zimala okukuba bye zimaze okukuba kati ate ne zinoonya target endala enkizo ne zijja ate nawo ne zeebalulirawo ne bagamba eyo kye bayita one time reconnaissance and strike complex ejja n'eketalumu n'ekuba byonna byekubye nayo n'etadda obanga alina suicide bomba ne bagamba device ng'ezo zisobola okifula ekyangu okola eriyo reconnaissance oketa mu bwengula ewamu n'okuvaayo n'oyonoona n'okuba target zoba osobodde oku-identifyinga ku komanda yenna owa kampuni ey'ebimotoka bitanka ebiba bitambula bwe kibanga si platoon komanda owa motorized company asobola okuzisitula drone nemuwa eriyo reconnaissance n'egenda nekuba neyonoona si byakutuulawa nti ate command center ya drone eri eno kabasooke bazisitule wano komanda yenna aba azeetaaga muba just na gadget ne mugisitula n'egenda mu bimotoka byammwe bye biba bitambula ne basookayo mu maaso ne bakolera omulimu kati ba officer abali ku front line baba tebeetaaga kusooka kulinda dagino oba camouflaged tank kulinda ate tank ezeekwese zisooke zibakubeko omuliro oba sendingira fire okubakuba ebikompola then ate balyoke basabe atirale fire mutuyambe ne atirale nga bayita ku radio kati radio bagikuba amajego baba bagenda gakuba kubanga bakubye siginola n'omulongoti gwa communication kati ate no kuyita aba atirale bakuyamba okuba tanka zine zibadde zeekwesi kati awo amajego naba bagenda gakuba kumpi ku front line naye oba ne drone zino ezirina sensor zigendayo ogenda otuuka ng'oluyita kaweweevu kubanga ziba ziraba tanka zonna gye ziri kati ku nsonga ezo ebyokuba nti ate era kolinde paka tanka bwe zinajja ziyambe zirwanise tanka oba oleete antitanka miso okuba omulabe lwa tanka eyo evuddeyo neerabika kiba kikusira owinga era muba mugenda kusasulira omuwendo mungi ku battlefield kati kitegeeza ki oba olina drone ezo bwe zityo osobola okwekizamininga ataka zooni yo gy'ogenda okukubamu mu bwengula n'olaba target eziri important ezigenda okuteganya waliwo omuzinga waliwo oluwo tanka drone ne ziziraba olumala ne zizoonoona targets ezo drone ezo zezimu kati nga teweetaaga kusaba muntu yenna kintu kyonna oba kulinda oli agambe kale katufune coordinates kati ate katubaleetere ennyonyi zooke wali drone zammwe muba mugenze nazo motorized battalion oba forces ezitambula n'ebimotoka n'amagye drones ezisooka ne zibakolerayo mu ataka zone era ne bagamba tetumanyi oba tutya ripooti y'abarasha akakojjo kano ka byabikolwa by'amaanyi tetunakapuruvinga tetunakatestinga nga ffe amagye gaffe mu Russia eno tactic mpya mu West Theatre balina osooka ogyekenneenya balina okwekenneenya nkugambye kati wano bali mu kuyiga lutalo lubadde lutya ne bagamba nti example endala ey'amagye ga Azerbaijan okulaga okubaawo ne destroyer drones zino kyayongedde okubisaamu loosi eri omulabe ate n'okukendeeza loosi ku side eya Azerbaijan era ekyo kizifuula okuba nga ziri chip era olina okuba nga ate sente z'oteeka mu mizinga ate zo ziba nnyingi kuba hawuzeemu nene ate bagisomere coordinates abalina ogisomera coordinates ate mulina spyingayo guli ku degrees bwe ziti bayinza okukubirayo nga tona reporting nga bali ne bakuba off target ate rocket za bbeeyi ekyo ziba kiba kiri expensive naye oba ne drone ezo nga ze zigenda okgira
ziba ne precious ze Twitter precision guided artillery shells ezisobola okuba ate nga siza bay nga emizinga gye weetaaga olina ogivuga tanka ezo agazinga go mugavuge gatwala amafuta egeetaaga mani power ne drone emu ekimaliriza ne bagamba nti bwetutandika okukiteeka mu nkola okutunulira mu losses mu ezo drone ezo ennene ne rate eya consumption eya projectiles zino zoba okasuse miso okasuse ate omwina ne ga drone gali aganene nnyo ate agalina okugira ki naye singa oba osindise zino loitering ammunition ekuba ate nga nayo yeebalulirako ku target ezisigaddewo kikifuula chip nnyo ne bagamba Russia yeetaaga okuteekawo ebyokulwanisa bino byennyini nga yo ebikole era egende mu kkubo bweriti wekiba si kyekyo welina ababiganye egule tekinologi oyo basobola omugula mu Isirayiri oba basobola mu Irani kubanga Irani eno yemu ku bakulembeze mu ku mawanga agakulembedde mu kuzimba drone eziringa ate nazo miso loitering ammunition era nga zo zikola nga anti-aircraft system zisobola n'otomera ne zikuba ennyonyi eza bulijjo ate drone bano ze balina zikuba ground zibadde tezikuba nnyonyi naye kati zino bwe beetambula ne mu bwengula sobola okugenda ate n'etomera n'ekuba ennyonyi era tulaba mu kaseera ke kamu assassin drones zino ez'abasajja ba Iran emu ku yo yakuba ennyonyi ya CIA wifi in the sky Afghanistan agiswama ennyonyi eyo kuba yo kale kuwana sindika information babakubye missiles zizze kati yo drone yaswama ennyonyi eyo mu Afghanistan eyali okutudde omusajja ayitibwa Michael DeAndre oyo senior CIA officer ye yawa coordinates za drone n'okulagira okwassassinatinga General Qasim Suleimani mu Baghdad babuswama naye ne bamukuba naye omwaka ne kumalaako ne bagikuba ne bagiwanulayo mu bbanga Amerika negamba bagikubye batya ne flight box ne bagijjamu ne bagitwala mu Iran ne bajjamu byonna information ne badicoding engeri gye zikola mu communication ne kireetera abasajja bano bakubunkenke kati drone ezo bwezityo Iran ezirina destroyer drone ebadde zikozesa ne mu Syria emabegawo era nga kiraga tekiniki eno bagiprovince ekola era nga kitegeeza Russia kati erina omukisa okufuna ebyokulwanisa ku lw'ensonga y'emunga eyo kubanga drone ezo bazeetaaga agentiri in the battlefield era bagamba mu lipooti yaabwe kya mugaso nnyo obutamiisinga ku tactical and technical characteristics zino ne bbeeyi okuba nti siza bbeeyi nnyo okusinziira ku bye tubadde tukozesa nagamba lesson endala gye tuyigako ye value eya drones zino engeri gye zistrikinga era negamba wano era ekibuuzo kikomawo ne kitulaga ku cost z'olutalo ne bagamba kati mu kifo ky'okusitula MI-28 ataka helicopter tizizijja zikuoteze nga mulimu ne bapayiloti babiri gwe Russia ng'obaleese kiyinza okuba eky'ettabu kuba gwe bwe oyagala bakubire nga yo Azerbaijan oba Turkey esitudde ka drone akali cheap ne kajja ne kootya ebifo ebyo bye babadde balaba ebigendo bathreateninga gwe ate oba okozesa amafuta g'helicopter ogiriskinga ekisooka ya bbeeyi bwetuuka ku battlefield ne baginokinga down oba ogenda kufiirwa bakulubo babiri bwewateekamu obudde okuba training okuflyinga helicopter abo bo bafiiriddwa bapayiroti ne helicopter nga bagikubye ne bomu zaako nga zibalukiddeko nga tolina kyokoze naye drone basojja abo baba basigadde baba tebafudde ate nga okubye targets ezo ate drone yebegenze for nothing to lose it's a one way ticket nga bwe babadde nga bazitomeza mu missile system zaabwe air defense system kati awo batandise okulaba nga there is a gap era yeetaaga okuba ngeri closed kubanga kati bamaze okisoma waneeno Monogono Karabaka
nkugambye okusoma tekuggwayo. Barasha bali mu kuyiga peacekeeping mission naye nga bwe bayiga olutalo lwaganye lutya. Ne bagamba ng'obudde ku ekyo ne bagamba lesson gye bayize ku air defenses. Ne bagamba lesson gye bayize ku byandibadde bya air defense. Amagye ga Russia geetaaga ekintu kati ate ekirala nga kye beetaaga busobozi kwedipendinga nga bo singa baleese drone bwetyo eri suicide baje dipendingako batya kuba iba yayingidde air defense system zaabwe zikuba kukuuma territory zaabwe na borders butazifiltratingamu. Kati singa muba ku battlefield nga gye mulumbye gye mugenze olwana nga mu Georgia mwe mugenzeeyo nga air defense system zammwe zikuuma waka. Kati amagye gammweyo mugakuuma mutya ku battlefield baba bagenda gocha. Nagamba ezo UAVs ezo unmanned aerial vehicle omwezi na Azerbaijan neziraga nti zitaddewo obuzibu ku military system. Kati ngoko S400 air defense missile system oba kubajjukirezo ziba stationary tezitambula ziba mu kifo kimu ate zikuba bya range eri ewala nga Pantshire we twalaba drone kasita bagireetera wansi esobola okujja nezitomera air defense system zizo neyo banga tokyayina air defense system ziri deployed bulungi ewatuufu bazivuga ne bajja ne bazitomeramu ne bazoonoona. Then n'ekirala amagye gekuuma gatya ku drone ezo ekitegeeza geetaaga system ezitambulira ku magye ga wansi si air defense system ezikuuma ensi obutagiyingiza na nnyonyi. Kati bajja ne bu drone buno oli n'ayingira bayisidde ku train bayingidde bakatadde guli mu range zeri ewala sako zeewala amagye go wano wansi kaba gagenda funa obuzibu. Mu theory kiraga olina okufuna kye tuyita a full-fledged military air defense esobola okukuuma amagye go mu ntiisa bwetyo eyezo drone nga zibayilakita. Era wano mbubeetaaga omulimu mungi ogwakukola ne bagamba kiki kye twetaaga. Kye beetaaga kye bayita unified control and information exchange system. Wansi ku battlefield amagye galina okuba nga gayina okuwanyisiganya information agatambula ag'ebimotoka agawa n'aba air defense systems bonna mu biseera air defense systems we zisobola okufuna data ku target eriwo mu bwengula nga nabo ku ground nabo bategedde target eyo mu bwengula gyeri era nabo ne bagimanya nti kijja kuba kyetaaga amagye gaabwe okukola research okulaba amagye g'oku ground ne drone zaabwe ze bayina ezo ezirwana obulwanyi ne zidde waka okwekenneenya we balaba drone zaabwe ezirwana zirina okwidentifyinga ne zikuba ki drone ezo ziba zingidde ziri suicide n'amagye g'okutaka ne gategeera nga gafunye information nti waliwo drone ate eziyingidde kubanga ate air defense togenda zikyusa ate kukuba wali side majeego kuba zigenda kubalula. Era ne bagamba option eriwo osobola okusitula helicopters okulwanisa drone n'ekiba kya bbeeyi. Kale bagamba balina ekika ekya K-52 zina ladda za njawulo okusinziira ku standard ze zayina ne air to air missile zisobola okufuuka ate ezo helicopter musobola zikyusa ne zibeera nga zezikuba zibayirakitu ezo kira. Nabagamba naye olw'omukisa omubi helicopter eyo kati ate bali mu gimodonizinga mu direction ndala. Asajja ano ekiwandiiko kiwanvu ndaba obudde bugenze. Bagambye oyina n'okusooka okulaba control system eno ogiteeka ku ki era bawadde wano alipooti weetaaga obusobozi okutransferinga target designation okuva ku magye okuva ku air defense ladder n'oziteeka ku bimotoka byabwe bye bitambula ebya wansi kati nabyo ne bibeera nga bisensinga mu bbanga bye bayita BMP zibanga tanka BMP oba ojja ziyita Boyevaya mashina apoketyo ezo buli emu ogiteekeko pin ey'okubanga eyina air target gyeyina okukuba erebere ng'egihiitingamu. Muganda wange tujja kujja twongerezeeko Bungereza lunaku lwanca
report mpanvu ate nga n'obudde buweddeyo tusigaza ndo kikeemu oyewera about radiation in radios and phones have any problem mostly yo masimu yeyina obuzibu tewetaaga gisembeza ku busajja bumu abasajja baziteeka mu nsawo saagala mukube essimu wano message kuba obudde buweddeyo abaziteeka mu nsawo tolina kuziteeka ku bifo abalina essaati ezirina ensawo wano ku saidi y'omutima ate essimu eyo n'ogiteekayo kyaliko data tomulookinze ate vibrating rayo it is not healthy ate banungi nnyo kuteekayo. But thank you for the program. It's your son Katende. Katende. To my own analysis, I see Trump might do that attack. Reason being, he fired many officials in his leadership, so whoever he positioned in believes in him. So the guy might become a global threat. Greetings to all Fort Potro Central Division. Katende abadde ababuuzaako ku nsonga eyo. Sijja kweyongerako kubeera nga nsuka wano, nja kubanga mbalekera Shaggy 247 DJ ajja kubanga abayongerayo mu mbeera zonna zonna. Nze nja kubanga nkulekera kali akayimba aka coming home. I'm coming home.